abantu babane sente abantu abana basinga bagwa mu nsobi yo sente zaba basajja by the way cause nawo babetaga bashara be babaleseri omwarabu tedi wajamu gamba ko kigambo ajja kutandikira ku ngo mukozi we waka akugamba ebigambo bye akwe sente zakuwa kigwe naye bakitegerera baku deportinga bakuzabuza te bakutwala na ku office bakuzza omuntu ayagala okugenda okukolera mu nsinga ezo magezi kige wali muwadde nga tuwumba wumba agenda ayagala okugenda okukolera mu nsinga omani kozine nsinga endala zona zone za UAE aina okwesetinga namanya nti eri amasanyu abirese Uganda emikwano agirese Uganda amukwegamba amanye nakuye agende nga kyagenza okukola akimanyi ati talina kuba na ngalo duka abantu baba n'engalo Omukutu gwe tuliko gwe gwa Dennis Duke Uganda amanya nze Dennis Duke era nga tukyeyongera ddala n'emboozi ya mwana mwala Mary Nakimuli era nga leero oba saawa zino tugenda kuba twogera ku bantu be bakabanya kabasanya nze ndi musajja mugisu ebigambo ebimusi bisobola naye agenda kuba abikola atya abitunnyonnyola naye nga tetuneeyongera of course mulimu abaana be basazeeko kati twagala ku getting a deep abaana abamu bajja batya okuba nti batuusibwako obuzibu si kyekyo naye nga neeyongera bajjukiza aba Microfuse Uganda Limited be bateeka mu kasente egenda ku ttabiri awe IT related software IT oyagala ku developing app oyagala ku oyina computer system oyagala computer servicing byonna byonna ebabikolerako ku bei nsamusamu era bw'oyogera erinnya lyange nga bakuwa 50% discount bakubire ku simu namba 0772 475 6 ng'obatuseeko Joy Dubai ye mwana mwala gwe mpartneringa naye kututuusaako ebintu byonna ebibeerawo mu Dubai gamba ng'okufuna visa okufuna driving permit okufuna vacancy ku somero oba job application byonna byonna ebyabikuyisaamu genda ku channel ya Joy Dubai olabike ng'osubscribing olwotuuse bosi wo yakuyisanga bulungi teyayagala kukwata nga bwe bakwata abaana abamu nebabakozesa nebaza Katonda teyali nnyo mu bintu ebyo na lwakuba atera fine yadde teyali nnyo mu bintu ebyo naye era si yeyekka eyabeeranga we waka walingawo abasajja abagenyi baba bangi nnyo mu nyumba ate nga abasajja abasajja ate olumu obeerawo wekka olumu obeddewo wekka omusajja najja ayagala omusavinge obanga akola mu restaurant ntimpereza kyayi joli yakusasula olwo abaana be bakozesa oba be baending up nga bakozesa kiki ekireeta ebyo Duke ekintu ekyo kankikuddemu bwe nti nti Duke omuwarabu oba abawala abaffe be beegomba abawarabu kiyinza okwala ekiri bwe kityo naye Duke omuwarabu talina nnyo kyamaanyi kyafiirwa nti Duke omuwarabu omusajja asobola okwegomba najja gy'alina akugamba tazze kugamba agenda kujja nga neewale tejjudde ajja kujja kuteerawo millions 3 akugambe eddakiika ezi 3 zokka kisigala gy'oli okusalawo okugenda oleka sente oba ogende ne sente kati wasinga okuva obuzibu baana bingi nnyo bituukawo naye nga wewe wasinga okuva obuzibu nti omwana yeerabira ekyamutwala ayagala nnyo ekingi okusinga ku ekyo kyaba akoleredde omuwarabu ngaye talina kyafiirwa naye ate gwe aba agenda okigendamu olina bingi byojja okufiirwa ng'ogenzeemu ofiirwaki nziba mpadde sente Duke ekintu ekyo wekimuwaddeko olumu sinti agisengudde sinti agisazeeko gisigazza okikola lumu naye tekiggweera awo ate batya aba ayagala olulala nga sente olwo zeeyongera emyaka gye naalikoledde 3 nga nsalako n'enkola gumu kyengezaako okugamba nti omuwarabu ni agenda kujja kuwa sente ezo yali ajja kugamba ddakiika 3 amazima gajja kuba ago ezi 3 minutes million zezi 3 ku 3 minutes zijja kubeera bwe zityo olunaku olusooka lujja kubaawo lutuukewo bulungi tewali abalabye muliwo mwekka naye Duke nga we nkugambye nti abawarabu beeri bakolagana nnyo agenda mmala okikola agenda agambyeko omulala tinakoze kino olugambo lwayo lutambudde nnono lutambulidde ddala famire eyinza okuba tenalutegeera nti olina ekintu kyewakola naye Duke sitaani olulala ajja kukema wamukkiriza okukema olunaku olwasooka olwokubiri anaagaana
akama ogwo kubiri ogwo kusatu enaku zomu biziba magambana nana gayinza no butawelana mbakwate ngani akwata ndi kukangeze bosiwo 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 asobola kukwata ne wataba bosiwo ogambo kukwata chicho tegeza like akusanze nga oli mukikola oba asobola kusanga ngo oli mukikola hajo nzwe mfayo ki mubiri gwange wanji tata yes ndi uko yes. Ye nsongola cha bana basinga bafa okay. Ne ufuna information yenchamu ti yafudderwa kuba kino nenge ensonga ebimusizayi ebeera yeeyo ensonga singa okubya abaana oba okubonyaabonya abaana mu Omani oba musizi abawarabu kwagala basajja baayo musajja wa muntu mulala ayinza nokuba wa muntu mulala naye infact n'oba nga mukikolidde mu nyumba ya muwarabu omuwarabu yetwala okuba omuntu omutukuva ennyo kubanga ayinza like oba nkinyonyola yenkya naye kankireka bantu baagala nnyo bintu bituukiridde tebaagala bintu bya yeeyisa nnyo clean cause waliwo olunaku lumu nali mu kiyumba kyange nali infact na mbuzayo na nnaku ssatu okudda e Uganda kati mbeera mu kiyungu eyo ninda abaana bave ku ssomero tebaddanze mbikoo ine ngamba kanyambuke waggulu ngende naabe kati mu kuyingira rumu yange saggalawo cause mbeera waggulu nzekka sisuubira ti waliwo ajja okujja naye nga mu kubeera waggulu waliwo omusajja namuleka wansi ng'akola bwe yali akola zene nyambu kaninga kangende nyambu kai cause nani fumbi byenyanja nabeko ve ke byenyanja no bali eche bali abyenyanja bade manyi bali enyama nyama byenyanja koko koko yemere yayo zengenda kati joke yemere yayo kati nyambu ka ne yambula engo enenzi tekao na seka ko pino mulyango sagalawo nga mayingenda speed nda kuba mvude yate engo lechi tini munyumba temwali munyo bantu mwaliyo mama nga yebasa Omani yali kusimye nga ali ku YouTube. Ninganze nyambusa. Bana akayambuka bwenti mpulira ebigere bijja. Ndi mu kiyigo. Fact bana ndi video nga ndi eri ha maze okuvaayo ndi eri nyambala. Sagaddewo. Kati ndo kuida ebigere ate bidduka emisinde mingi nnyo. Kati nze bijja biddayo. Biddayo. Kati we biddayo. Kati nze nenzigi emisinde nenzigalawo rumu yange mukugalawo rumu yange. Chakwa bali bwana we bali buze wagulo bwana badduka ne bugamba mama wange shagalo ayingiza omusajja bali ali mu room engoye ze tuzira ezili wansi gendo olabe omukazi nasoka kubira ekyalo kyonna simu nti mujje tulaba alina musajja ki kati duku ebintu ebisinga byali bituufu bandi nkoze ki wali badde mufu kituufu ate jukira edi tebajja kutwala ku polisi siraba nga we polisi ekyalo kyaffe bakutta nebakusuula ku nyanja nebatandika okunoonya nga tebakula kati kyekyo ekintu ekisinga okusaba nabeeyo mpozi nekirala ddyu kugenda buwarabu nga tomanyi kukola si kutamanya kukola naye nga toyagala kukola ddyu basobola okutta olwa sente zaabwe kyate bakuteeka mu sente okujja ddyuku basasula nga tonajja basasula babuloka bayinza okuba tebasasula bbuloka naye bakugula ku woofiisi obeera mugule ogenda ku office bakugulayo bagamba nti batuteekamu sente nyingi kyovula omuwarabu oba omazeeko mwaka ogusooka n'otuuka mu makati gw'ogwokubiri akuyisanga bebi ayagala renewing contract oba omugambye nti ngenda nkomawo aleme kusaasanya sente oba obadde mukozi mulungi aleme kufuna mukozi anamukyankalanya tayagala kukola nekyala jjuku kyenyinza okugamba lwaki abaana bagamba nti babanyabonya jjuku kyangu nnyo okuva e Uganda n'ogenda mu maani kola ngo manyi ogenze baba mama oba wajjajjaawo n'ogenda eri nga toyagala kukola nga bajja kugamba fumba kyayo omugambye kyayi namufumbye edda toyagala ki omulala kyokka nga mukama wo akugambye abantu abasinga baddamu bakama baabwe ddyuku kitali kituufu era nawanuzibonziramu nga nkuwa oluyi abantu abasinga baddamu bakama baabwe kati waliwo n'omuwala bampelezaako audio cause twali mu WhatsApp group bampelezaako audio omukyala ngaaga yali accusing omukozi we nti mukozi amubbye omukozi n'amugamba nze mama sinatwala ku sente zo kirako oli muwalawo yatutte sente zo nze sinatwala sente zo omukazi agamba nedda muwala wange si mubbi yegwa atutte sente zange ono natandika okumwemula mu luganda kozi ffe twali tubitegeera natandika omumwemula mu luganda natandika omumwemula namuwemula n'amugamba tonziramu nno ndi mukamaawo nja kukola ekikyamu tonziramu n'amugamba tugende ku poliisi newunya nnyo omuwala oyo infact yakomanawo era olwamala audio eyo olwamala ogiwuliza ngenda okuddamu okuyira ebimukwatako
nga mukozi we yamukuba. In fact omukozi like omuchala boss yakuba mukozi we yamukuba bubi nnyo mukali yamuyisamu mpita yagala mumanyi yamuyisamu yamuyisamu amaaso ddamu otya mukamaawo oba omanyi tozibye sirika muganya sizibye omuganya agenda kebere naye amugana n'okunsheke nga tujayongera rumu yange sinakuba ku sente z'ompita otya mubbi oli musi namuvuma kwegamba olugamba abano abagala ogenda abagenda babere n'empisa mubere n'empisa newankubadde ekintu kikoze wefula omusiru mu maaso ge kubanga ekiseera kijja tuuka ng'omazeeko contract yafula wafuuka omusiru gw'okomewo ewammwe ate ng'olina kyeweekoleddewo so mbakubiriza nti temugwamu maanyi tebabalimba nti wakyamu nnyo kiva ku neeyisaayo ate nze bwe nali mmanyi nti abagenda ewomaani oba bagenda mu nsi z'ebuwarabu abawala bafa bawano kyetuwawulirako nti tebakola bino emirimu gye mwogerako bagenda kwetunda kituufu kati diyo nga wenkugambye aha je bali abo naye basooka kulemererwa nga balemereddwa okukola emirimu egy'abatwala kijja kitya nti diyuku ojja kugenda mu nyumba esooka ogambe nenyumba okuba essimu ku woofiisi yakuweereza omugambe nenyumba sijja gisobola akugambe kale komawo nebakunona nebakuza ku woofiisi n'otuula ku woofiisi okumala omwezi nga gumu n'ofuna ennyumba endala naye neekulema n'olemerwa ennyumba ngezi tanobamanya tosobola nebamanya tosobola kati ebiseera ebisinga omwana wakolera ensobi n'agenda ebweru ng'anoonya sente zimubeezaawo talina sente yagamba abeewaka nkola omwana waasoma niyesanga nga teri kirala kyayinza kukola okugyako ekyo okwetunda mpozi n'okwetunda okwo waliwo abagenda nga papasiri bagendere nga bo beetunzi bo nga bo naye ate ne boogerera obubi nti batute nga tugenda kwetunda asima ebikino edda ebiseera ebisinga kuba kwagala kwabwe kati olwo bo bafunako kasente kangi oba kiki baliwa bonna abeetunda baba tebaagala kukola jiko nga kugambye nti ebiseera ebisinga bagenda papasiri nga bagenderedde ku ekyo oba ennyumba zibalemye bwe bityo oba bakomyewo Uganda ne bano betuwulira nti basula mu nnyumba nga ebisulo nga hostels habali bamu kwabo naye ate bayawukanamu kubanga jiko nsobola okuva waneeno nga ngendedde ku visitation visa wentuuka eri nenfuna bed space wenfuna bed space nga wenoonya omulimu nsobola okugufuna era nesigala nga mbeera awo ekyo nakyo kyanjawulo ogambye bed space bed space bed space kyekikati bed space ebeera nga room naye nga mulimu ebitanda kati gwe ogenda osasula tosasulira nyumba yonna osasulira kitanda ekyo musobola obeeramu abantu bangi naye buli omu abeera na bizinensi y'omu kubanga obanga apangisiza ennyumba bwekisolo kiri jo kati bwe ngenda ku visa tourist card tourist visa nenoonya omulimu gwange nengufuna nga nsigalayo osigalayo n'okola ku bipapula byo n'osigala ng'obeerayo paka bwobeerako wenjawulo kukummwe abagenda n'ekitongole obeerako wanjawulo obeera wanjawulo nnyo cause nina mukwano gwange yagendedde ku station visa kati weyagendedde ku station visa yagenda nafuna bed space weyafuna bed space natandika onoonya emirimu weyanoonya emirimu nafuna nga visa tenagwako naye ebiseera ebisingaegwakokomawo oba kkomyawo balina okudipootinga ate nidako bwenkome bwe nekomyawo nze zekka ate nenkomawo ate neyapulayinga endala tekirina buzibu sente zo zezikweyimirira ate bwe ntuuka eri nenjagala njongereyo okwongerayo kijuko osobola naye ebiseera ebisinga omwana ava eno nga talina sente nga abaze nti ngenda kukola kino mwezi gumu nja kuba nfunye omulimu bed space ya mwezi gumu visa ejja kuntwala paka mwezi gumu ekibakomyawo nga visa eweddeko sente zibaweddeko tebafunye mirimu nebakomawo olwo sente bazikusasula tolina banka jjukira tolina kiki ozikola otya ozirika wa bosi wo sente twalina enkolagana ne bosi wange in fact bosi wo oba omwesiga abawalabu si balungi kwesiga naye kisinzira gwe enkolaganayo ne bosi wo olwasooka yansasula ogwokubiri nansasula tulwaddako natansasula okumala emyezi ng'esatu ng'olwo akulumya kiki nga tannumya naye nga yaŋŋamba ningumiikirizaamu nja kusasula kati ate nange ekyo nekinkola bulungi nti nali saagala okusindika sente buli mwezi jiku wasindika sente buli mwezi tofunamu ate tofunamu otya kisinzira ne ddoola ebeera wansi tojjafunamu nnyo
jukira tebuli wo sindika bakutema ne wo bolinze ko kumala emyezi jo esatu etano ofuna mu sindikira bantu babeno aha osindikira muntu gogwe sigwe Uganda obane banka ne bazikutela ku bamo banka ne bakubira receipt ne bazikuweleza nga zili stamped ne bakulaga buli kimuntu kyagenze bulungi so bwashabiranga bwishu naye atenze Echenja ulo konti bosi wangalo ya male miezi musanvu nga tampade. In fact, unai natelo kuda nali mbanje miezi kumi. Miezi kumi. Jeje milioni nga munana. Ngo wala. Kanti nze mbala munzi nasoma. Anna, wasoma. Nenga, yali mutumulunji yali musasuzishe miezo kugamba. Nye bisele bisinga babosi hava singa juku. Kati mkwano kwangebamu kuvilayo. Batia. Bali bagala yongeza yo contract na bagamba sigenda kuongeza yo contract na gana kuongeza yo contract bagana nafele tuzikuwa nere abanje meze sato musajja tiyazimwa ya mugamba send nye sentezo zonazo nazikoze kunyonye genda kutwala na bulishimu ulunga kutwala ku police nze banza banza nyisanze banje zange ndio ko bakugereza ntya nze kutwala kunyumiza ndio ko ngane police manje yo mulo otandiko tyo kumulo pagwe chaga office je bakuleta office je bakuleta cha jukira nayo ndio ko nze nali mucyalo ashitegera mpoze iri aba basobola okujukira yo naye bisele bisingo muwarabu akulaga nanyo ne muwarabu munne intigoto ja tegera bibajja kogera bajja kogera luwarabu lyo lukarota manyi nako bakubirawo ngenda ku embassy ngo manyi je eri ndio ko Nyeche na bibili yao. Mbibane simanyi na hizi nginda kuemba sinimbaloka. Wachi ni wampo kusente wangu. Wama nje mbubo nyawo. Ebisele bisinga ila wabosa batali basasuzi. Tebaba wa. Ela nko bidiza buli omu. Nga contract inetele kugua. Kone wabu bizayo miezi mukaga. Batandike nga kuwa sente buli mwezi. Ahampazi no kwewola. Mana angetamu wola sente. Kuwola bosu wa. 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 Kuwola bosu sura ko zole babose ngabawanga bashala ngabasajja niyo bomanyi msajja yakusasura msajja gobola oba wakumuola nayo mchela tobola nze mama wanga yankubirayo umwezi gumu oba meka omchela yo namuola nga sente baba wange yali nga taliwo naja na ngamba mi nyambayo kino nyambayo kino mose tayale se sente omanyi neba elibe itamanya wachimanyi nti osobola kubango ina mama wona yengo mwitamanyage Ngoli muto nyo indoli myake habitually sibitatu no muitali nyalie kuba munange wechilie linze ntano okutya mulimba muita manyage buliyomu vela ku mwana buliyomu manyage mugamba mose tali wo mpola yo nja kuwa nga kwa mie olutu ko koma ono mugamba mama sura gendo mubaji mugamba mama na wazegwe atalo gendo baba wo manyi we yangamba nga agwe muole kuzina wele nyinji nja kusasula Mwebo usiru wedi nakola Nesabu kwa ila banga dene natuka nenchita Nenga yangu kubira yo kwa wawo tezali mwenye njira Nenga echo kuola mukamao se chitufu Kumanga bisele bisinga mbama yi mukamao baya inano kuola Ya inano kuola kumanga yi ya jirina Kati ulo emiaka jebi li juwe deko Wacha ato kuma ongo ino kuola send Juku Oveno ngo targeti nzengo kuza targeti yo No gamba No gamba Ntingeze jenda ga Koze ntandi kwa teba ambidi yuko No gamba ngeze jenda ga Ngenda kwele emiaka jangebili Emiaka ebili njaga la mchino Nechino Wenaba mfunye chino then njaga ngenda kudale dako Sagi ndaba warabu ngenda mala emiaka kumi Yoba miaka chikumi nari njaga la miaka ebili joka Nari njaga la yomichiyomba Okay Ede bright guwako na ino kudawe wawo bali banjaga denyo Eh diyo kumali bagenda kongela iPhone 11 Nela ilo shia Uwanji Banga mba sigala, naleke bitu bingi banga sigala, tugenda kugira iPhone 11, sigala, tugenda kugira bulichimicho ya gala, tugenda kuongeza musala, tugenda kuwanga chikumi, nemba gambi chikumi sisha gala, mwope chikumi ya abili, nemba gante china buzibu, tugija chikuwa, nemba gana ema, malachimu ya gala sigala, nemba ya gala genda, nemba gamba mnangee gwe, kati abana bafeba manye gwe, manye gwe, tuja kwa bulichimicho ya gala, kale, nani bagami ndi mfumbo, manye liwa watawo, otali bako toita mu, Aga ndi mfumbo omami wange nzira yokulaba mami wange baba nanga mange namusasula tiketi buli kimu bowene hoteli muge aje wano akulabeko ambawe hoteli yako aje mato mayanga bamba sasule ne hoteli nimba sasule buli kimu ndebya dalango namusaji atambanyira no kumbanyira munga baba bana bange banetaga nabaga manyina bana babiri ngambalaga ne bifana ya sister bambo
nabana babiri bana banetaga bakoma babuza mami ali wabayagala wena tukanja kudayo nabangamba Mary otulimba Uganda bajigala bajigala batya bagamba leete kya sindika ngate sindika bana muomani ne mamboza nayo rwashye bagala kujja chukuyisiza bubi Mary mazima dala nembaga maneda tamupisiza ne abana bafiride nyeno abana bafude abana bamwe bayisa bubi nembaga ep chiringanga alam ep tochidam chogela ko tukuyisiza bubi tutya nembaga mba kale muyinzo kuba siemwe ne duko muli amamba abero omunavumisa bagama navumisa ekikachonna pazi aha nela bidokogela kubikozesebwa ewaka azinigwenga gwo muntu gwe byoba wetaga duko ate bichi mafuta abanyanga bizigo sabuni duko walwetsela wecha tuka ngatabachangwila ko ya denechi ntunechi ngagwo ino chegulira Nyazai no chegula nenga ne sente zibampa ntono. Ezo sente zibantono nyo dio. Ntono zitia kujja ke mtwala abili ne wejanja ba. Nwera bilida. Njoko bokola azinyo bokola nyo. Sente zibantono ku mimu jo bokola. Omwara bajja tuka ku ga. Atulo bwaga bintu obo batuma obogenda mu. Obo ino kubagamba nzibanga nokutambula. Banga nokutambula nti rush stambula nti njafunira ye mbuto. Ee. Namba tunu ya nengamba ne bantu bamanyi nti simanyi chandeta. Oba singa ndali njagala kulubuto. Ee. Bolo bwe yagala ka sex okolotya. Oyina okuva eno nga weesibye bbiri osa. Ove eno. Ate eno naye leka tulimba. That is nature. Ebanja. It is nature but still you a human being has got a control over anything. Come on. Bali wetukira mannaye n'okugiranga bannanga kikyasobola kwebaka mu kitanda nze. Ka! Duke, okay. Duke, change your jagalo muntu atulaba ategeere chobola nkulemera ko okola otya ngoli bubi nnyo cho nga tonna va Uganda cho soko kuyingiza mbongo obwo mu bongo obwo nti byonna birese n'ogenda kiringanga Yesu yaleke gulu nagamba ebitiibwa byonna byonna mbirese waggulu kanzikirire wansi fananire ddala omuntu wa wansi ove Uganda ngomanyi dipo z'abasajja ozirese Uganda era ojja kudozisanga olwo bwe nfunayo munnange muna Uganda nga tulinamu embeera nga twetegeera woba toli mu kiyumba osobola n'ebiseera ebisinga obeera mu kiyumba obeera nga ali mukomera obbiriramu kuwatiridda kika 30 seconds duke n'owebbirira ebintu bino biba bijamanyika ate mpozi nekirala duke kyotamanyi kizibu nnyo okusanga munna Uganda abantu abasinga eri ba Bangladesh ba Pakistan nabo bajja okukola bangi bayindi bangi ba Filipaini obuntu ng'obwo bwe bubeerayo be babeerayo naye nga nabo yino aba bantu baba ne sente abantu abana basinga bagwa mu nsobi olwe sente zaba abasajja by the way cause nabo baba beetaaga bashala be babalese eri omuwarabu teri wajja mugambako kigambo ajja kutandikira kugwa omukozi w'ewaka akugamba ebigambo bye akuwa sente zaakuwa kigwe naye bakitegeerera bakudipotinga bakuzabuza tebakutwala na ku office bakuzza anyway ndowooza katukiwumbe wumbe omuntu ayagala okugenda okukolera mu nsinga ezo magezi kige waali muwadde nga tuwumba wumbe agenda ayagala okugenda okukolera mu nsinga omaani kozi n'ensinga endala zona zona eza UAE alina okwesetinga n'amanya nti eri amasanyu abirese Uganda emikwano agirese Uganda kwegamba amanye ennaku ye agende nga kyagenza okukola akimanyi ati talina kuba na ngalo duke abantu baba n'engalo engalo otegeeza kukubba okutoola ebitali bibyo nga biki olwo necklace bali duke bali abantu bagagga ate bali abantu balagajjavu nti ajja kuva gy'avudde necklace alekaawo esawa alekaawo buli kimu alekaawo olunaku olusooka olwokubiri olwokusatu ayinza obutabibuuza naye olunaku lwanaddamu otambula hajja tandika binoonya wabisangewo kabaka weddemu ndowooza bannaye mubiwulidde ate olowooza tunaasuka wano mbadde mpayamuko ne mwana muwala Mary Nakimuli omukyalo omuganda mpozi weddiraki Civet Cat I beg your pardon efumbe erikwekweya sibimanyi fa bagisitwe tweddira bintu mpozi tweddira anyway sijja kyogera naye tubadde tuwayawayamuko wano embeera gy'abantu oba abannayuganda abawala oba abavubuka gye bayitamu n'abavubuka bakoleye gy'emirimu gye mukola
Mbavu buka angachi. Nga basajja, ngafe, abasajja. Munyumba, mchiba chizibu duko. Okay. Mbaba babala, abachala. Olo, ababuka bakwa. Atene, abawarabu, balaba. Tebagala, ntibantuba nene, ogena munyumba yungu wali mnene. Aga, atosabola mirimu. Chokanga ganene gazibu, omuwarabu mnene duko. Anyway, tuli sponsored by Microfuse Uganda Limited. Genda kutabiri yawe, bakuyambe, IT related services, technology bio nabiyetaga software replacement, software upgrade, bakolera brochures, bakolera bintu bingi, batukire ku simu namba 0 7 7 5 7 5 mpozi ne Joy Dubai mwana mwaro oyo yongero tujukiza nti akola ebintu bingi naye nga bino ebili related kunsi ya to Dubai. Genda ku channel ya Joy Dubai o subscribing njamufuna jebujjao na yatunyumize atunyonyole embeera ebereetya Dubai ne bintu ebidala ebigwa mutulubeera. Until then, it's a goodbye from us. Ne mwana mwala Mary ntumilako ntumila. Oh my god. Ntwalo mukisagu no kutumila ku baba wange bamwita nabagala aneti tiyelo ntumila ku chali wange bamwita Esther Els nalika na milembe kanene oyo twazirana ko by the way na yali yakuri twali ba like twali closer cause family yali close nene wa musinkane yo baba yo ye yansemesa za dala by the way ndinga mu manyi yali mukwano gwange ku Facebook right achali yo ye no twakoma ofina kati mwana obulamu bubayisa butya ye obulamu bintu bikyali bizibuzibu naye tukashinga up tebibambe making it okudayo tesoba okudayo tujagenda walala inshallah. Okay. Ntumira ku mukwano gwange bamwita nabakoza wini akolele yo ku Superior Complex. Ntumira ku nakagwa Safina, she's my sister too and other sister that I have from different mothers and father and still ntumira kubona abanjagala. Nabatanjagala mwena mbagala nyo in the name of Jesus Christ. Until then, ntumila ne Roni Iruro mutumila mwagala nyo Roni. Mbozi lero tukoledde wano ku Iruro Hair and Style Studio. Obalwa ki nera bidokola ki ojogera ko eri wane mutungo ku kalo cafe mutungo. Until then, it's a goodbye from us. We love you. We love you so much.